Jebuvuddeko twakulaga emboozi y'omuti ogwali gwagwa ku ttaka mu mwaka gwa 2016 ku kyalo bw'Essaggula mu disitulikiti y'e Bukomansimbe kyokka oluvannyuma lw'okuyitawo emyaka egiri mu mukaaga ku bbalaza ssabbiiti ewedde baagusanga gwesimbye butengerera. Bireko kuba sikiwulirangako kasooka nzaalibwa. Nze sikirabanga. Gw'olowooza ki? Simanyi. Emyaka gye nnina sikirabangako. Sikirabangako. Gwira dda gwonna. Nikusimbuka n'emiranja gyagwo ne gugwaye. Nanyinigo naleta abantu nebaleta masini netandika okusalasalako emiti niku nazitunda. Kati olwaleero twogeddeko ne Ssaalongo Kazinga nga wa byabuwangwa tumusanze Namagoma mu ggombolola y'Ensangi mu ttawuni kansi y'Ekyengera asabye abantu b'e Busaggula e Bukomansimbe obutatwala muti guno ng'ekyolubalaato kuba si mwereere. Abatuuze beeyo ab'e Bukomansimbe kino temukitwala nga kyakuzanyisa. Kino kiraga nti ogwo muti gwalimu ebyobuwangwa era ogwo muti omutuba mu byobuwangwa gutambuliramu empewo gye bayita eya Nnaalongo n'eya Ssaalongo. Ategeezezza nti ebbanga omuti guno lye gwamala nga gwagwa emisambwa n'ebirala ebyali bigwangaliramu bibadde bibuyaana nga tebirina wakuwummulira. Kati empewo ezo zibadde zibuyaana okumala ebbanga eryo lyonna lyonna nga tezirina we zikola ki. Okulaga nti guno omuti gwali mulungi ng'era tegulinaako buzibu ku bataka. Era nti we gwagwa ne bagutematemako amatabi ne bagatwala tewali muntu yenna ayafuna buzibu ku muti ogwo. Awadde bannabusaggula amagezi okuddamu okusimbawo omuti gw'omutuba omulala. Si kwetoloolerawo bwetoloolezi mumale mu kirekaawo. Bazzeewo omuti omulala. Nazo zibeere ensanyufu nti munaye bazizaawo. Tujafuna olweza ne bombo tufuneyo n'enkoko bbiri empanga enjeru enjerere tufuneyo n'enkoko enkazi nayo nga njeru tukolerewo ekijjulo. Agamba nti kino kinaakukolebwa abantu abamanyi obulungi ebyobuwangwa era singa tebakikole bino bye bimu ku biyinza okuddirira ku kitundu kino. Ojja kwesanga nti abantu abaali babaze emmere nga tebakyabaza. Abaana abaali basomanga ku kyalo nga bagezi nga tebakyali bagezi. Abawala abato abaali bavanga ku nzija ne bagenda ne bafumbirwa nga tebakyafumbirwa. Ssaalongo Kazinga atangaziza ku bubonero obuyinza okweyolekera mu kitundu wabula nga siwa bulijjo nga bulanga bya buwangwa. Kutandikira ku nkima, tudde ku pusi, tudde nga ku nkobe oba owulira. Kati ng'eyo enkobe eyatambuliranga mu Bukomansimbi etambuliramu omusambwa. Gwajjajja kibuuka omumbaale atambulira ki mu nkobe nti ye watuuka mu kitundu aba atuuse n'obweza bw'amaanyi okuleetera ab'omu kitundu omwo. Asibye bannayuganda okuwa ebyobuwangwa ekitiibwa wamu n'okubikuuma butiribire era n'akikkaatiriza nti eddiini tegaana muntu buwangwa bwe. Ekyo mbakunga mwena mwena banaddiini temujja tekibajja ku nnono yaffe eno. Ennono esigala nnono. Agambe kivideko abantu okusuulira obuwangwa bwabwe bwe butabisomesa mijiji mito olwo abasinga ne bemalira ku byebunaayira. Nti tetufuddeeyo kusomesa miti gino mito. Oba owulira abantu linnyo ku byebweru bye tusinga okusomesa abaana. Omwana n'akulanga luno olubugo talumanyi era nga waakulaba ng'oyambadde olubugo adduka misinde. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.